Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Webale kubera ngo kerede kubukede TV kumachia mu program ene ya daku kumachia ngabuli jetu berawo ntugeda maso no kubanga twejukanya ku dini ya fe ya Uislamu na dala mwezi guno ogwala mallani abagenda maso no kubera nga muteka teka daku abali mukulya daku tubagamba nti olunaku luno olwalero tuleshe she mutengu kamusabe akubuzeko atusobola okubeera nga tuyingira mu pulogulaamu eno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Waalaikumu ssalaamu warahmatullahi wabarakatuhu. Abalabe bokedde mwenna n'abasibi mwenna abasiba nebaza Allah subhanahu wataala atufudde akaseera kano ku makya gana leero okubaako nekitajjukanya mu ddiini yaffe Obusiraamu naddala mwezi guno mutukuvu ogwa Ramadan. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه والصلاة والسلام على من جاءنا بالهدى ودين الحق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد نبذ الله سبحانه وتعالى تودوه وانغازي ناتوان وبرام وبرام تيشي بيك سينغا الله تيشي وامون تكون سيكون واتريشي شينكنا ومون تورا تيشي بومبا نعمقا مغنو تيرون وسام ساميوني بساتو webuza nti wakuba nga bagenda muguza kipya yali kiguza emmeka kale buli ali wano ng'oli mulamu ng'oli mulamu nga tonda kulowooza obwavu bukuluma biki biki serenti aganye webaze mukama katonda akuwadde ekirabo ky'obulamu kya bbeeyi nnyo tekirina valu kyenkana netuba nga omwezi gwa Ramadan gwetulimu tukutwaze twaze na kuzitambudde alhamdulillah nsazeewo tugere ku kigambo Allah subhanahu wa ta'ala kiyatugamba lwaki tusiiba agamba nti la'allakum tattaqun musiibe musobole okufuna takwa takwa kyenjagala okusomesaako amakya ga leero tufune okumutya okumutya omuntu atyatya Allah subhanahu wa ta'ala kubanga abantu bayinza okuba nga bo basiiba busiibi n'agamba nti Allah mutya era nagendako olumu mu ssomero erimu awo Kampala Primary nembuza abana lwaki osiiba yali P7 yali mwana yampa ansa iye nsiiba kuba ngondera Katonda nsiiba kubanga njagala kufaana Nabi Muhammad nsiiba naye nga ansa yennyini Allah agiteeka mu Qur'ani n'agamba nti ensonga lwaki musiiba la'allakum tattaqun musobole okuntya so buli asiiba osiiba kutya Katonda tugende kutya Allah takuwa na takuwa eri etya takuwa yeno bweti waliwo omukyala yambuze ekibuuzo nga njja kukyanukira ku TV mwana mukiyige yagamba seka ndi mukyala musiraamu naye bba wange si musiraamu tulina n'abaana naye Ramadan bwetuuka twawukana tankwatako ababeera mu nyumba nga tebeegatta mu byabufumbo naga nze naye siba omwezi gwange ne ngumalako kakati byawo sawumu yange eri eri etya kigambo bangi nnyo tulina bannyinaffe bali mu mbeera eyo baganda baffe bawala baffe abali mu mbeera nga y'omukyala oyo era ndowooza seeka bwefaananyiza ne bana abagamba nti Ramadhani bwetuuka ng'oddako ewammwe gwena gwona dda kuba waliwo abantu bebateeka ku hold oba bebateeka ku bulekyalindako era kati bo bazibalira ku ngalo bali mu poozi awo bapozingitbanyiga poozi akati bannanga ali mu mbeera ng'eyo njagala oddewo wetegereze etteeka eritugamba okusiiba ligamba ki ekigendo ky'okusiiba kutya Allah subhanahu wataala kutya Allah kitegeeza okukola bye yakugamba byonna n'okulekayo buli kyonna kye yakugaana kakati ali mu mbeera eyo nti Ramadan bwetuuka n'osiramuka Ramadan bweggwako n'oddayo mu ngeri yo ogwamu etteeka lya Katonda ligamba nti inna allathina amanu mazima ddala abo abakkiriza Katonda thumma kafaru nebamuwakanya bakafubola thumma amanu ate nebaddamu nebakkiriza thumma kafaru nebaddamu nebaddayo thumma amanu nebakkiriza thumma kafaru lan yakun liyaghfira lahum Allah tagenda basonyiwa Allah tagenda kusonyiwa omuntu wakikeekyo Ramadan tejja kuba nti tupozinga ku byonono byaffe Ramadan tejja nti tusaale wenegwakutegerao kusaala ennaku zemize gikubyeko jumaa wedhini wenasaala nebuuza abantu abangi nanga mwazina balamazi wena abaze kulama genda mugongo ne musigala wano mwavuddewa abasiraamu bamukitundumuvaludawa ani abaganda Ramadan okajibasaalamu yokka bannange Ramadan tendekero Allah subhanahu wataala yateerawo okututraininga Ramadan bweggwako la'allakum tattaqun buli asiiba baako neetageti nti mbadde n'obunafu mukusaala Ramadan ne bwezze nsadde bweggwako genda mu maaso nemereko olwo ojja kubanga ograduatinze mu koosi eyo nga okufaanako ne universities
Ndi university ebera mu curriculum zanjawulo. Mubera mu abasoma ku curriculum mu nimwa ba medicine mu nimwa abaki. Niwe mwa mfuruma. Buli mwa akone chagadi wai na graduate mu chi. Ya na nzina ka nafunye bachelor degrees mu education. Na bade mu BBA. Na bade mu MM. Kamba ni mu Ramadhani bo chino kuwera. Kyo muntu abadde ayina obunafu bw'okusaala. Ramadhani emuwaga dekati kati tajja kudamu. Abadde ayina obunafu bw'okusiiba ennaku enjeru. Enjeru. Okusiiba ennaku za Monday n'olwokuna. Kati Ramadhani ekuwagadde todda emabega agenda mugenzi mu maaso. Abadde ayina obunafu mu kusaala salatu layl. Aha, kati obadde oli saala. Kati talawu yabadde ajiyimirira. Ne ku makya n'akeera atandikira awo. Ya, abadde ayina obunafu mu kusoma Qur'ani. Kati osoma Qur'ani. Ramadhani beggwa kugenda mu maaso n'okusoma Qur'ani. Kikigendera kyokuba nti ofunye takuwa thania waliwo ababadde bawaayo ennyo seeka mu Ramadhani muno baliyisiza abantu Ramadhani beggwako n'omuntu gwemwevu ne gubula kakitegeeza sente bazireke zibeerengeza saddaaka exactly zitambule butambuzi bwezityo mpaka Ramadhani ekusanga ng'oli ku mbeera n'ekyokubiri buli Ramadhani ekusanga obaako nekyogifunamu ogambe nti Ramadhani mbadde nnywa sigala namulese nga Ramadhani wa 2017 kwenakoma sigala siddangamu kunywa gwe Ramadhani omanya nti eri bweti mbadde nnyo omwenge nibwembanga nakulesa omwezi mulamba nguviriddeko ddala nga 2017 nakoma kunywa omwenge ekyo ojja kukyenyumeza mu maaso ga Allah ojja kufunamu empeera gwe mugaso gw'okusiiba so si kusiiba Ramadhani negwako n'oddayo mu clubs obadde togenda ku beach newuliza onakulesa ndo lwayita mmanyi nsula ntebe Olugudu wa feruwa afuka ula jamu. Basade, wadi, kakati naina ogendo kusumese chengere. Sumese saa manana. Naina haa, kusande. Jamu asinga kusande wafu. Naina haa, kusande kuno. Kange, nengo vude vichari kina simbiwa saa mkaga. So, wakutuka hiku saa manana, neiwa 2 hours. Nafuge motoka, nengo ama chichi. Waliwa chivalangi, nengo nakulukuru mzenezi chitegera. Eulukumo kakaru. Nafuge wada chikakuminezi gani chengera. Allah. Ngatwoya gera kubi. Chikadi nyumeza ko ngali seka ngokedde. Konze muna int jam. Nakati basira bari mchisibo. Eh nenga basira bagenda ku beach. Allah akbar. Kali nbanay. Ramadhani Allah yagatu bene mune takwa. Takwa yenyeka okugera ko nga Sheikh Al-Basri yanyonyola nti omuntu okufuna takwa oyina okufuna ebintu bina. Binyaga someko inshallah. Oyina okusoka n'okufuna bina nga tuna kufuna takwa. Ebi ebikuwa takwa. Bo bifuna ebina bino. Manya takwa ojifunye. Kero arso meko na obode butusobeseza tuna tuna abinga kolala inshallah ekisoka da Sheikh Basu ya gama dokufuna takwa soko kakasem mutima gonti riziki yo eri wa Allah teri anza jikujjako teri bantu bano betutambulira mu teri milimo jino je tukola kili zanti riziki yange okusinza ku hadithi yomka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gama omwana wa abato onda mulu wa mama we Bwaweze emyezi na mtu wa mamawe. Allah asindika malaika. Nizi waandika program yomu ya wanewe la monsi. Obulamu bwe. Anawangala miaka imeka. Riziki ye. Anaba shakiyun amtakiyu. Anaba mchaka tonda. Anaba mono nefu. Awasi ngo kunti isao. Tuwa kunti isao. Na binagama tirechi kiusaku programu yeyo. Ila dua. Bwetusaba Allah atusa. Wabaya antonda nkinja kuwa mgeni. Neno ochiriza no Ramadhani nejja no sinza no anda mudu angono. I know bunyiza bonna. Tabuzo kya bakoze. Akujjayo. Kadi no. Imam Sheikh Basu agamanti okwaka santi riziki yange emasuga Allah. Chikuyamba kubanti bwe bazina. Tunja kandi ha kamalo chirenya meno ndi mubacha sokenge nensale. Gendo sale. Yakubanna akagala wana abaguzi bayi. Bayinza no kuyika banji. Yesu. Mukasira keswala na testinga. Galawo kubanga. Eswala elinganga simu. Esimu bwevuga tukandi kaso kemalize. Kastevuga wetu yaji kwata olaba. Ne watu nago osubira kukubira. Ne yoruvuga wetu yango anyo jikwata. Ani aba daga mbachi. Kaka ne swala bweli kasabazi na bepa. Tolindi kiza genda ogesa osale. Kati seko yogende ku chesimu. Abantu amune simu abatasubira na simu kati bananku bira ku simu yange. Najije bwati na simu. Simu kuva ku machia. Eswala bweli. Eswala terindi ikirizibwa. In fact abamanya abamu bagatha ne bagamba nti omuli mugonna ogukolebwa nga bamaze okwazina. Ensimbi ezikuvaamu ziba haram. Kasita bazina. Leka kusigala ku office. Ogambye nti nina loadi nene kasoke enyimalirize eno. Ndi okenge nensale. Lwaki? Nabi sallallahu alayhi wa sallam yabuzi bwati. Mulimo ki ayyu amal ahabu ila Allah. Mulimo ki Allah subhanahu gwasinga okwagala. Eri omuddu. Eri omuddu we. Nabi namugamba nti as-salatu fi awwal waqtiha. Allah mulimo gwasinga okwagala ku mwana Adamu. Yesu wala mukaseza kaya akasookera ddala.
Gubomba nyinti kuchitundu cha mwemusa ala musambu chitundu. Musambu chitundu. Kuminabili kumachia. Yesebo. Chiba chitegeza anti. Oino kumega shuwa nti kusanga wali. Suwa nti kusanze wali. Aisho, ala chasingu kwa gara. Wada ala yatuwa yuka nakasera kana akala nti. Zuhu ya talika musambu ni kwa muenda. Lika gama anti anasa laka sili sila vichari wo. Tumanya. Kubanga yatukweko kumanya diwe tunava mumsi. Awamanya mwani bagama anti singanga ofude kusamu mwanana na ichitundu. Nofa mungu nagina nofa, nofa swale igenda kuba anjiwa. Lwaki tubajisala. Bofange swale yingideo. Yingideo. Ebanga lito da chikasa tunajisala. Tunajisala. Bagenda kuba lwaki tubajisala. Allah. Oyino jis ojinyo lwaki tubajisala. No lwe songeyo. Tubere so anxious tubere nga tu manya nti riziki yo si gwaje planning ira simagezi go. Teka abasubuzi. Kati wano bogamba. Omusubuzi kusawa musambwa asobola okufuna layini ya bantu. Yesebo. Nga basimbye. Omusubuzi ya mugamba abantu bajja kusimba layini. Abagambe nti kangere sale. Mukama Katonda. Mukama Katonda asasire bakale ofa batuzala. Tata wange yaine duka. Na yenge ateketeka kuluwo kutano saa mukaga bagaddewo. Saa mukaga ne wujene sende wuzi. Kana amuna kamalo kusala ninda ko. Mungu nakole kye kye wunsa kino ali mwana mtu ne nchiraba. Nga tugaye rusala mutawoni awo waliwo obuduka bunjo obutunde ebintu sukari majani munyi bibyali wera. Nenga tukena rusala ne tukuma rusanga abantu bazide kulubalaza haji bali tubatide kulinze Allah ngarizike all the guys no saint za haji zina ave wagundi zijja kugenda wa haji tizijja kugenda wa mulala tichi kugenda genda kola ibada tubabawe nsonga yo ne kugana kola ibada mbo lwakuba rizikiyo sheka tu mulemu tugende maso no kuberanga tukomawo ne kitundu ekyo kubiri tusoma kutakuwa kye atugambye nti eine mpaji nganya obwe bintu byale tusobola kuberanga twekwatako ekisookedde ddala kwe kumanya nti nno liziki yaffe oba liziki y'omuntu yenna atulaba kati agenda mu maaso n'okuba ng'olikulukedde TV eriwa Allah kyeyakuwandikako ojja kifuna ekitali kikyo ne bw'onaawalinda tojja kifuna katuwumule mutukomewo